Waluwa ba na Uganda banji. Abata ambude. Ngovude Uganda. Nogenda kucheyo. Obulambuno. Mkusoke sanyo olidaba walingo simbula kuchisawe. Nejo gendo obo ya galayo. Elawa akatuka. Osoka nobeda kulaiva ungo. Labo obulamu wangu. Teri data. Teri chi. Bulichimu internet. Woya gala nga woya gala friji. Ojisange jude. Amata woya gala oganywera. Treya maji mubeda mutreza maji mufriji. Nga kumi. Obisanze weka. Maji ino wokuba munana teri ya kubuza. Boboli wakabia. Kabia oluso. Osanga kureti namba. Batada kureti nga bili tano. Bulichika chamu enge mwechirimu nyumba. No nyuane woya gala noria. Ula bulichimu chabwelele. Buli wola gamu motoka. Ato inachogula. Wanonga wachaku, ochari waka, ula mubuku wangu ila kubango belo vudeko free, ila banji mnyiririra wao. Na ye, wogendo luamwe bulaya, ni waito maka gumu, wa miezi jijo, lufu no mulimu wepa, no kubona abona we kujira, wawele waka wono nye chokola. Nebu wato nafuna mulimu, muna angetoba na pressure yon, na kastofu no mulimu wepa. Ngono goi na ya gamba soko lete yoko antusasula biru. Katinga utani kukuleta yoko, ngotani kukula wabufuna anjizi wa nebi wetaze Uganda bupoloti iwe bachunda. Bulichimu ngotani kukula bangenseri wide open yoyita kungudo. Nola yivintu yeba sudengo solo bishi ipinga. Ubongo nebutani kukgaziwa. Kumbe oyingiza slavery motuwego. Watu kano sisi mweda kwa ya kuno nyampapula. Nobela kupresha ya mpapula. Nomalo zifunyo funya kakola. Notani kukwe ya gala wongo labo ula mbuta ambula. No yingiri ya bilu. Zogendo fundi kilo kuite miyake satu ena. Ngazoko langabu hozikoze. Zonabwe zigwao. Banji nyo bale mede mwombele eno. Nga obulamu nga wukula sente wukula zimalabu mazi. To ina wotade chintu chona. E Uganda to sumula kudayo ne kubulaya na yo wazitowa. Kati wosango omuntu nga li depressed na vila kula hivu neka juisi. Olinga vila kula hivu ulisawa. Ikuna waka okunywa awo. Anywa kawa ini. No gamba gundi ya mala vila bweru. Na akula kagundi ya akula game motoka. Nenga li stressed ya minuni nga chukumi mwatanu. Ngarebia amunyala kuba wali kubanga wali mu nyumba ali accessible nti nsobola mugula sente ntini. Nenga mu butufu wotunula obulamu bwo maaso ne obuliwo era singotani ko kubuza buli muntu ali e Bulaya, oli Canada, oli America, oli Germany. Ndio obulamu bwo bulawa myaka 10 wali wabatabulaba. Nenga ali mu nsi ya kabinga nawo omwegomba. Kakati nze nina bakalowozo kugwe yakajja. Ngatona bagwa mu nsobi business sokwa nezitulirawo. Netuzira baluva nyuma. Ngambe bintu bina. Kisokanga wakatuka kula. Kunganya sente zozo nato furumia de chikumi na echi. Togula poloti. Togula chintu chona chona zona ziteke kwa account. Bozu weza bwe pa. No manya mpeze zae mituwalo jange satu obena. Kole mpapula oboge nde kusomero. One of the two. Nchidam. Kola ke mpapula oboge nde kusomero. Kubanga boge nda kusomero. Oina chance fune mpapula ezo obwerere. Kuba musoma n'abantu banji walifunire yo mzungu oba byonna je kigwera banji nyo bafuna abazungu kusomero na afundikiranga afunye mpapula za free abalala bwokola ke mpapula ofuna access egende Uganda nokutambula ko munsenda na ibintu bingi ebirala kati buli wobera ngo otambula kyangu nnyo abantu okusomera munga woli kikwanguira ko obutakubba ne abantu bawangalide ku byeto ina mpapula zikuza wamwe oguze poloti za mpewo. Abantu bali depressed olina abera mu kiyumba ng'omutima gwenyikadde ettaka lye yagula lya mpewo yaligulira ya kuloni bakyamu banja n'ettaka lye yaligula akubira bamaama maama mwakola mutya maama takwata simu n'akubira n'amugamba zina linyina okuyamba baganda bokati wali yagala baleke bafe abantu basatu abatali kuvaamu ku nsi asooka ye Katondawo owookubiri yeggwa mwennyini owookusatu ye ssente buli bwato olina ebyo ebisatu bulaza. E Bulaya ne muganda wakufulumye nyumba nga tulina za rent. Oli waddembe okumpuliriza oba obutampuliriza. Oli waddembe gwe Bulaya enyuma. Ogirabe enyuma kati. Abalagala ivu bonna bonna abasinga obungi 99% abakulaga ebiri e Bulaya be bakajjayo. Abaluddeyo ensi yatukwata. Olina beera ku mulimu Bulaza. Obalabalamu obudde bakuyitira ne beach ne bagamba liyo beach tulina pati n'ogamba enkola ejja. Buli bakuyitira kapate konna konna tuina embaga tuina kino osoka kutunula sikola kati mbagambye ntya ate bwe nabagamba ate duli gundi yagenda ate luli nagenda ate tebajja kunzikiriza twakavamu Easter na saba holiday kati atenze mu nsabe nobera ku place yu chuko ina mune kasente muganda wange yakajja nkubulira bino wammanga
kunganya sentezo, kole mpapula wabagenda kusomero, bovayo tandiko kula vyo ya gala. Kupanga bovera deep place tenyo, solo linyaka nyanyino gende Uganda, sikaba kabei bovaka planning maso. Kala isi. Bera bulungi.